ebibiina ebisinga omulama gwabyo gwe gumu nga guno gwakutereka wamu n'okwewola ekintu ekibayambye ennyo abantu okwejja mu bwavu. Owekitiibwa Noah Kiyimba eyali omwogezi w'Obwakabaka nga kati ya minisita avunaanyizibwa ku lukiiko lwa Buganda Cabinet abagenyi n'ensonga ez'enkizo mu ofiisi ya Katikkiro bw'abadde ku kabaga akakategekeddwa abaana b'abataka okuva ku byalo okuli Katabi ne Busambaga bano beegattira mu kibiina ky'Obwegassi ekimanyiddwa nga Katabi Busambaga Pioneers Association. Akabaga kano kakulembeddwamu ekitambiro kya Misa nga kino kiyimbiddwa Father Haman Ziwa, chaplain wa ssettendekero wa Nkumba. Father Haman asinzidde mu kitambiro kino n'asaba abaana b'abataka bano okunyweza ennono z'ekibiina kyabwe wamu n'okwagazisa abantu abalala okubeegattako. Bifuna omuzungu kyayita continuity okuba obugagga obw'ensibo bannakibiina kye tutandise tufube nnyo kitayiza n'okijinjika kireme kugwa era okutusoomooza. Ono era agambye nti abantu bangi baggwamu dda essuubi olw'okwegatta ku bibiina ate abatandisi baabyo ne bava ku mulamwa byatandikira. Kibiina kye tutandise tufube nnyo kitayiza n'okijinjika kireme kugwa era okutusoomooza bibeera ŋŋambo naddala ebibiina ebirimu abakyala eŋŋambo ebisinga otusoomooza era bibiina ebyo kwefuganya competition yaddusemesa tenaffe tetulina kyakukola nobagamba mumanyi ssente z'obugadde musaayi kwamwe muweerezaamu temulina kyakukola ate munange tunaakola kikati naatugamu tugera tena okubaawo taliiko ate faana tabbye gweka naffe atebbye nife tetwenkanaza akasente kange manyi gyekajja gwe okawezaako amazima ab'oluganda gakuumenga ekibiina kyammwe. Father Haman era asabye abazadde okukomya okubiibiita abaana nti kubanga nakyo kiviiriddeko ebintu bingi okudobonkana. Ukyayita continuity nti ne bw'oba ofuddewo abaana bo obuzibu buva kuffe bazadde abaana tubakuzizza bubi abaana bakyejo batiriika butiriisi naawe kenyini olowooza omutwala mu bizinesi oga lijja kulya ssente zange kyokka nga mutabani we n'otuuka okufa ng'ate oleesebwa ebweru b'osasula ne babba nga batwala eri. Wano Owekitiibwa Noah Kiyimba w'asinzidde n'alaga ensibuko eviirako ebibiina ebisinga obungi obutawangaala n'ategeeza nti kasita okubulankanya ensimbi kutandika olwo ng'ekibiina kigenze. Owekitiibwa yennyamidde enkola y'emirimu eyagadibwe nga lye eriwo mu ggwanga ereetedde eggwanga okudda emabega nga wano anokoddeyo ensonga y'eddwaliro lye Lubowa nga n'okutuusa kati teri ggwanga nga wano Owekitiibwa asabye abatandisi b'ekibiina kya Katabi Busamba Pioneers Association obutabeeranga abo tubiringa Uganda emyaka nga eno emabega twatandika eddwaliro ly'ebweru era ffena ne tusanyuka kubanga baatugamba nti aa ensimbi ezibadde zigenda okutujjanjaba abakungu ebweru zonna zonna zira kati eddwaliro tukoze eki naye ffe ababeera entebe mmwe bannange mukimanyi bulungi buli lw'oyitawo ng'ayi mukama Katonda. Mwesige Joseph ssentebe w'ekibiina kino agamba nti baafuna ekirowoozo eky'okutandika ekibiina kino okusobola okukuuma obumu ng'abaana b'abataka era nga basobodde okukikola nga bafunye ne bammemba abalala nga bangi olw'enkola ey'obwerufu gye balina. Ekibiina kino kyatandikibwawo abaana b'abataka abawerera ddala asatu wabula nga kati omugatte bakunukkiriza ekikumi. Okukwatagana n'Owekitiibwa Noah Kiyimba obutambuze mu ebyo tulabe ng'abantu baffe tubafunira insuwalensi tutuma omuntu okuweza tents 30 ku 5 tutuma omuntu okuweza obutebe n'enkumi 5 nga buli mukolo oba emikolo 3 or 5 tusobola okugikolako.